أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. توالابا الله سبحانه وتعالى مبuli kibuga yatumamu abatume abo be yatuma ne babeera nga bwe basanga abadigize mu kibuga omwo beesuulirayo ogwa naggamba ne batekkiriziganya na mutume olw'obungi bw'ensimbi n'abaana era ne bakakasa nti bo si baakubonerezebwa. Mu bufunze Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti esente zammwe n'abaana tezigenda kubayamba kubasembeza ku mwanjo eri Allah subhanahu wa ta'ala okuggyako eyali omukkiriza yekka n'akola emirimu emirungi oyo gwe tugenda okukubisirizaamu emirimu gye empeereza ennyongeza. Naye okwewaana n'abaana n'ensimbi olw'okuba obirina ku nsi nga toli mukkiriza nedda tekijja kukutaasa. Allah agamba nti abantu abo abalibeera abakkiriza bagenda okuteeka mu goroofa amayumba ag'ebbeeyi ga kalina babeere omwo nga bali aminuun mirembe tebasuubirayo kufa wadde bulwadde. ne yeewera n'agamba aya 3:8 walladhiina nayaabo yas'awna fi ayatina abasalimbira mu mateeka gaffe muajiziina nga basuubira nti obudde bwonna bajja tulemesa ne bagavuluga ne bagavvoola ne basuubira nti tujja kusobola kubakwatako ne beeyisanga bwe baagala ku bulamu bw'ensi. Allah ayagala kino bo baagala opposite. Allah atugambye kino bo baagala kiri. Bagambye mmwe abasaatuukira mu mateeka gaffe ne musuubira nti obudde bwonna mujja kulemesa amateeka ga Allah okubukala mu nsi muno, ulaayika abantu ab'ekika ekyo fil adhaabi muhdaruun bajja kusembezebwa awali ekibonerezo kyaffe. Gwe saatuukira mu mateeka ga Allah nga bw'oyagala, obubbi tabwagala genda obbe, obwenzi abuganye gwe gaana edda, riba giganye gwe n'ogaa nti seeka ensi tekyasobola kubeerawo weetali. Allah agaye gwe saatuuka osuubire nti ebyaffe tebijja kukola, naye enkomerero ya byonna ojja kusembezebwa awali ekibonerezo kyaffe. Ekigambo okusembezebwa kirimu si gwe ojja okusembera kuba tokyagala, naye waliwo okusembezebwa kitegeeza ki nti ojja kukitwalibwamu okwagala n'obutayagala ekibonerezo kyaffe. Era naawe okikombeko okiwulire nti kino nno kivudde ku kumenya tteeka liri, sirimuona nnuma naye avudde ku kiri. Ebintu byange banka ebitutte naye kivudde ku kiri. Ojja kukiwulira, tujja kukikutuusaako ya imma wano ku duniya oba ku akhira. Qul bagambe inna rabbi mazima omulezi wange Allah yabusutu arrizqa liman yashaa'u min ibadihi. Aya yefaanagana n'eri eya 3:16. eya 3:16 terimu min ibadihi egamba nti kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir. eno egambye eyongeddeko min ibadihi wa yaqdiru lahu. inna rabbi yabsutu rizqa, Allah yagaziya. albas kitegeeza okugaziya, okwanjuluza. Allah agaziyiriza n'ayanjuluza riziki kirimu ebintu bingi, yadde nga ffe twakissa ku byanfuna yokka, naye obulamu bwo riziki, abaana riziki, abaana si riziki. Kubanga mu dduwa ogamba Allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana, yo nayo riziki. Allah agaziyiriza riziki liman yashaa'u min ibadihi, oyo yenna gw'aba ayagadde mu baddu be nga tatunuulidde. Ayendala agamba bighairi hisaab, yarzuqu man yashaa bighairi hisaab. Allah agaziyiriza gw'ayagala nga ye tabala mmwe bye mubala. Omwana oyo kyatalo yali mugagga ate ye kati nga muwafu, ebyo si byabala. Omusajja oyo muyivu naye ebyo si tabitunulamu ye mmwe bye mubala, nti abeere dokita abeere mugagga, ebyo si byabala. liman yashaa'u gwayagadde min ibadihi, mubaki mwe Allah tabaagala nga ndabanga riziki eyammwe eringa eyange neyammwe eri yabusutu. Ayinza okubanga mu kino yakunyiga ekya ssente ate n'akuwa obulamu nga gwe ku mubiri gwo tekuliiko lukindono kuva ku kigere kutuuka ku muviiri. So nga ate oyo gwe weegomba atakyanywa sukaali, gwe weegomba empeke zayina ewaka alinga dokita, bw'atyo Allah bw'agaba liman yashaa gw'ayagala. Ozaala omwana nga bebi n'omulaba nga talina magezi, najja nga agafuna mpola n'afuna ssente ezisinga ezizo, gwe yeeyita omugezi eyasookawo. Kati ate nimwakolanga ki mu nsi nti tukola yaga na byokola. Mwana muto Allah nozaala abaana 10, Allah abaana 3 n'abawa amagezi, omusanvu ne gubeera nga gwegwo. liman yashaa amagezi riziki. Allah yagamba nti waman utiya alhikmata fakad utiya khairan kaseera.
Allah agamba nti wayaqdiru lahu omulala amupimireye entonotono omuddu we fe tuli mu yabusutu ba tuli mu yaqdiru tweweeko obujulizi omupiira gw'eggaali guli mu ggata yaqdiru naye ali mu amadaala Allahu akbar yaqdiru lahu olina woteeri mwolya yaqdiru waja nakupimira empuuta gw'ogenda okugula mumanyi kibaita obubedo wali atakiwulirangako mu bagagga nga tawulira ku kibaita kabedo tekalinnya mu sowaani ye batusanga bali tugula amagumba gaffe aga nti owebuzabuza nti ogateeka kati agawunya olukusense abaaniko naye nga gotwala nva otya okwogera nti nange nja kukoza Suleiman eyo ddala siryammwe lyaffe yaqdiru lahu bakanda kuga nti zigomeramu ebinyeebwa nti naadibudda kutuuka wangule nange ate ntekemu n'ebinyeebwa byanca yaqdiru awoza oluwoza taitikako Allahu akbar mwenna mbalaba munfaanana mutya bukikwogera yaqdiru lahu Allah waliwo gwapimira fil haqiqa nga kuduuka wammwe n'abamaduuka bakimanyi tebasuubula bwaliitaliita payo butumama ngambye nga jjo wabina bannaffe bakozesa bidomola sukaali bagula nsawo n'ebeeraawo kufa waliwo ayinza okugula ensawo akasawo k'omuceere nagandi n'akawunga naganzi banesa natamu akatale ngendayo mulundi gumu ne shopping wali kiweta shopping fe tukola daily shopping olinda olw'eggulu wano waliwo ennyama eyaganyiganya eggulo nobaga nti bagiyita baale abalulimi lwake Yusuf baale tumusanga ntuvudde muyisa seeka nti akagambo ye kategeeza ki nga bulijjo wetuli yogaa nti kale nkoleraayo naye nga woogiyisa ku piki oyagala genda ng'odduka nnyo kuba bw'oyimirira banno beekanga eyo wayaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in eyo nakira bwala bwe bagamba nti kintu ekibeera nakira kibeera kizingira akantu okuva katono okutuuka ku kinene nti ekyo kyonna kye muba muwaddeyo min shay'in kakabe kantu katono katya buli essuubi lyatuwa ng'omugagga naawe omwavu bagee nti kakabe katono katya n'okawaayo lillah fahuwa yukhlifuhu Allah yeewaayo okukola ki okukazaawo alkhalifa yeyakuddira mu bigere yukhlifu Allah zaawo ojje subhanallah ebiseera ebisimu nemugaa nti Allah ayogera nti awaayo omuddizaawo nze mpaddeyo kankulabe ngenda okulaba nga akikoze nawe wisayo nniyange omuwola buwozi towayo obuyolo okuba abantu bayise gundi awaddeyo nawaddeyo gende Allah nkuwoze naye bagamba ozzaawo man yukridu llaha qardan hasanan fayudaifahu lahu ani ali tayari okuwola Allah empola nga nnungi amuddizeewo Allah bw'aba si mwavu ye bw'aba atuddizaawo si riba gyakubisaamu waayo 10 ajja kulaba ezijja mu 10 ky'owaddeyo muwole kyovulaba nga abasajja basatu bali ejjinja bwe lyagira ki bajjukira kiki kye twakolera Allah ne tumuwola saawa etuusa tusasule kye twakola lillah bwe ejjinja singa likukwata abamu balowooza ejjinja balinda liri ery'oku lusozi teri maka gatali mu jjinja liyinza okuyita mu baana liyinza okuyita mu byenfuna liyinza okuyita mu mukazi ogenda okuddayo eka nga omukazi gwe waleseeka abantu bakuŋŋaanye ku kyalo ali awatemu obukule buzibu kiki ate abantu bakuŋŋaanye nti yatusobedde okuva ku ddoole kiki aseka busesi tetwagala nnyo okuseka naye kyannasirika bwagira n'akaaba bwagira n'aseka eryo si jjinja teyeetaka kujjukiza Allah yaye Allah tinejjinja sinaye bwe ndikola naye bwe mba nakola ekintu gundi ku lulwo nkaasa mugamba mumute nti seeka bwe tumuta gwonomanya gy'omujja twamujje ku luzzi nti mumute Allah mujjukiza ino omulimu gwe yankolera bisimillahi rrahmani rrahim kati abasiraamu balogo omukazi obwedda atugulira beebikonde wano naye ndoza bba yamuloga bayina amajjinne abantu bangi bambi tubasibako obulogo nga si balogo Allah agambye nti ajja kuddizaawo bwe muwole basiraamu tulina omulimu gwe twerabira baganda baffe bafudde mikwano gyaffe gifudde nigireka bayatiiman bamulekwa nigireka bannamwandu nimwe abakyali bavubuka abato ba Hamad osobola okukwata akaana kankata noga nti nkata yafudde nti bisimillahi rrahmani rrahim genda mu tahfizi nja kuweera ki genda kwate Qur'an genda ku jamia genda ebbuye genda mu kiyinda osome muneesere tezikusala ate ezo oga nti ayi Allah nkikoze ku lulwo muliko oyo asome ani yali aweredde kumulekwa nzisikikola nga kate munfaanane tugesmusome sente si nyingi mulekwa nabyaga nti omuntu ayabira mulekwa nze naye mujjana tugenda kuba bwe tuti n'alaze engalo ze bbiri nga zino zemulaze ez'ebyobufuzi eziraka victory fil hakiki ligenda kuba victory nabyalaga victory n'agamba tugenda kuba bwe tuti nze naye oliwo wangudde oza mulekwa awasenemeka okumuweerera ebimu bitulema bulemi
akana ako ne kakula ne kayiga eddiini haramu tekayinza kwerabira ate haramu Allah tayinza kuvaamu mitwalo 5 buli 5 7 10 malayo mulungi agula semeka kati master mumusoma SST social studies social kitegeeza embeera z'abantu za bulijjo oteeka okuba ng'obitegere biri sociology sheikh malayo agula mmeka nga badde wa beibeyimu temanyi njaga nnyo okusomesa abantu batambula n'ensi basobole okunyambako ndizoyinza okwogera ekitali kituufu omuntu agula malaaya ng'ate bweraddeko okwetonda ngaye talina kyagera kufuna enkya mujja kumbuulya inshallah wama anfaktum min shay'in kakantu konna koliba owaddeyo kakabe katono katya ng'okikoze ku lwa Allah fahuwa yukhlifu Allah agaye nti nze ŋŋenda kuddizaawo wahuwa khairu raziqin ye mulungi asinga bonna abaali bagabye riziki goyinza okulaba nga akuwa riziki muntu wa bulijjo ne bakukuba essente z'akalulu naye Allah yasinga okugaba riziki eri halali ennungi abasi mugenda mu kalulu mukole nnyo ibaada si byangu ya ima akalulu okagendamu ogula jjana oba ogula kyoto naye katukusuubire nti ogula jjana wa yawma ajjukira olunaku yahshuruhum jamian Allah abantu bonna lwagenda okubakola ki alhashr kitegeeza okukuŋŋaanya kyongola bulwokuba ebiwuka bitambuliramu tubiyita hasharat ebiwuka Allah bagenda tukuŋŋaanya ng'ensanafu nze mwalimu ku nsanafu bwezitambula ekoze ekigamba hashr kuŋŋaanya nga bulaba ebiwuka ebikuŋŋaana enjuki ensanafu n'ebirala thumma oluvannyuma yaqulu lilmalaika tumaze okukuŋŋaana ne bamalayika tuli nabo bwe tugenda okukuŋŋaanira ziribeerawo yawma yaqumu rruuhu walmalaikatu صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ملائكة لنا زو زي وجاء ربك والملك صفا صفا هنا أقامي أغنى تكونغانيا نزي ملائكة وريد تمازوك تغيرا وزيري تري آيو كرا الله بوزير إنك تشوزو تشديري بملائكة شكامو ويشي يقول للملائكة بملائكة بابا بوز أهؤلاء بانو vanedda kwani kuffe subhanallah twaga malaika bagenda kutwetulula batukoleko swafu ezasaako nga tuli wakati mu saako yaabwe batusaako linze bulungi nnyo oluvannyuma bonna basirise naffe tusirise teri ayogera Allah abuuze bamalayika eno question edda wammwe baliwuliriza oba nedda question gamba bweru haulai bano betusibidde wano iyakum kanu ya'budun basinzanga mmwe bano basinzanga mmwe wali abantu ba Illuminati basinzani Lucifer shaitan iblis naye babuuza question igere bamalayika bano basinzanga mmwe eri abantu abagamba wano mu Buganda nti kigambo malayika nawulirako mukyala nga discussinga ku muntu ne Katonda we bamitanga Feibe kazo yali amanyi bulungi nnyo oluzungu oyogera oluzungu oyinza okulowooza muzungu era nebya Buganda bimanyi bulungi bali mu discussion omuntu ne Katonda we CBS edda we yalingawo bamalayika be baani mu Luganda yagaba bamalayika mu Luganda gye misambwa malayika gye misambwa era emisambwa emirungi mbu wali emisambwa emirungi n'emibi kati bamalayika babokya question bano basinzanga mmwe misambwa abaganda gye basinzanga tulinde question bamalayika bagenda tusirise equestion eri amma singa ekibuuzo kijja nga kyawamu bamalayika twabategedde sibe kiri bonna bagenda kuddamu omulundi kumu oba bateeka okuba ne representative singa ebintu byabwe biteekwamu systematic olw'ekibuuzo kye bayinza okubuuza singa Museveni ajja wano ku muziki n'agamba wasiramu b'emityana mumpagira oba temumpagira Sheikh Swaib ogamba ki sebo tukuwagira ayinza okwogera ku lwaffe ddoboozi lyaffe siwe kiri kakati waliwo tugaye mulimu omunene yawma yaqumu rruuhu walmalaikatu safa la yatakallamun kati question ezze bamalayika batono balina kutunuulirana anasobola okudda munene ku lwaffe qaalu bagenda gamba subhanaka erinnya lyo litukuzibwe Allah lijjeko enziro yonna
bannaffe gye balityebekako etalisaanidde. Anta waliyuna, gwe munywanyi waffe, min dunihim, ffe situbangako nabo kakwate ku byakusinza. Ffe tusinza gwe munywanyi waffe, ffe gwe tumanyi era byotulagira byetukola. La ya'suuna Allah ma amarahum wa yaf'aluun ma yu'mar. Gwe munywanyi, gwe tumanyi, min dunihim, abo situbamanyi titulina nabwe enkolagana mu by'okusinza ffe nabo, wabula emirimu gye watutumanga gye bali ffe nga tugikolanga bw'otutumye. Bali wabula obujulizi ffe bwe tubawaako nga tubwekakasa kuba twabalabanga. Kanu ya'buduuna aljinna, bantu baali balusifwa nga basinza ki? Majinni. Ekyo kyo tukiwaako obujulizi, byabasobera amajinni ne bagayita ffe, ate ffe ne batuyita amajinni, naye nga fil haqiqa ffe twali tusinza ggwe. Jjukira bamalayika eri bwe babagamba mu suratul Baqara, ate ne badisikasinga ne Allah, inni jaa'ilun fil ardi khalifa, qaalu ataj'al fiha, ogenda okuteeka omuntu mu nsi man yufsidu fiha wa yasfiku ddima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak, qaala inni a'lam. Bayo discussion, bamalayika baali tebaagala muntu kujja ku nsi kuno kanti abantu nga mu nsi bagenda kusinza vulugu, nga bagenda kwetema, nga bagenda kuyiwa emisaayi, aga nimubireke, mujja kubaamu nze epeke gye mmanyi ejja okumera. Yadde bimwogerawo ebiri. Bamalayika prediction yaabwe yali ntuufu oba nedda? Yali ntuufu. Kati ki ekiriwo? Bamaamuma batta basse bayiwa emisaayi. Musiduna fil ard, abantu mu nsi kati batandise kusinza majinni. Mulimu ne baseeka munnanga abeeranga ku leediyo ng'omuwulira ddala bambi n'eddiini tagimanyi, n'alhamdu tagimanyi. Waliwo omukwano gwange yaŋŋamba omukyala sekkati yeeranga ku leediyo, naye oli yatwalayo omulwadde we. Omanyi edduwa gye yamusomera? Auzu billahi min alkhubuthi wal khaba'ith. Naye nga no harfu tezivaayo bulungi, alayika agisoma mu Luganda, min alkhubuthi wal kaba'ith. Eyo edduwa egoba amajinni, egoba baffe kuba Hamad, egoba amajinni. Bismillahi min alkhubuthi wal kaba'ith. Nabbi yuno yagigamba egoba amajinni amaki? Amasajja ate amabi. Obufere baseeka baafuuse baffere abasawo illa man rahima Allah, batono ate birimu ssente. Auzu billahi min alkhubuthi wal khaba'ith tugisoma ddi nga twekingiriza ati olaba munaffe watuliddeko ssente. Astaghfirullah. Kanu ya'buduuna aljinna, abantu abo basinzanga majinni nga bagatumye ebika ebyenjawulo, nga bagawadde ministries ez'enjawulo. Kibuuka wa ntalo abuuka ne mu bbanga, ddungu wa kuyigga, obulamu bwali bwa kuyigga kulya bisolo. Abatwale bulungi muyigge. Mukasa w'ennyanja busobola okubeera ng'ennyanja nteefu, so nga ate mukasa akola ne ku bazadde n'abawa abalongo. Nabuzaana akola ki? Yashe abantu bentu si baganda bulungi ya Rabbi. Nabuzaana agaba luzadde amayimba ag'ebika ebyenjawulo, kawagga, amamba gabiki, manyaga amayimba. Kiwanuka awanuka waggulu eyo laddo ne zikuba abantu anyizi. Ako gaali majinni bagawa ministries ez'enjawulo ge baali basinza. Abalala ne bagiyita emizimu, abalala ne bagiyita lubaale, abalala ne bagiyita misambwa, abalala ne bagiyita amayembe. Buli ggwanga n'engeri zaayo, naye nga babisinziza ddala. Ekyo Allah tukiwaako obujulizi. Ani alumiriza ani? Tuli luddawa? Batukuŋŋaanyiza lwa mpaka. Ne abatuwaako obujulizi bamalayika baatulabanga nga ffe tubalaba, nga batulaba tusinza majinni. Saba Allah atusaasire. Aktharuhum, abantu abasinga obungi abali wano abakuŋŋaanye wano, bwe babeera tubawaayiriza bawanike emikono batulumirize nti tubawaayiriza. Bihim, ku majinni ago, mu'minuun, ge bakkiririzangamu. Atuchalenjinga agaye nti tubawaayiriza awanike omukono. Tugenda kubaako obujulizi banedda ye basiraamu. Amajinni tetugasinzeka. Waliwo atalina kaleku mu nju ye, effumu, olubugo, akabbo kalimu emmwanyi, enfumbe, nsimbi eŋŋanda, byaki seeka ebyo bireke, byali bya muzeeyi. Allah amusaasire. Yeetaaga Allah amusaasire.
ngenda nentunuulira nga mulombeddwa mu Ramadan. Muli ku basajja abaali mu nsi muno nga tebalinnyangako mu muzikiti nga basamize lukulwe, nga basajja baali tebatya Allah, nga baaleka ne shiriki n'amasabo n'amayembe. Mbu nabo muwandiise mu Ramadan edduwa ey'amakumi bagiyita mmeka, edduwa y'abafu mu 10 erisembayo. Oli n'aseetinga amannya ne Haji Gundi muteeke ng'omuteera muki shari omuteera muki masikini. Muwayiriza bakadde bammwe abaava ku nsinga ne Qur'an tebajyagalirako ddala naaka, mubaweereza byebatayagala. Kitaawe yamala emyaka 6 teyatuulako muhadara we basomeseza Qur'an abadan. Kati omuweereza muki waliwo enamba zibokubanaga nti is not available. Eba available ayito gifuna. Abantu tukwenya yukhadi'una Allah, muferafera Allah wa huwa khadi'uhum, naye n'abaddiza okufera kwammwe. Bakadde bammwe mubataase nga bakyali balamu, ne bw'otoosabe ziri dduwa ndala onooba omuwonyezza. Naye zino message tezituuka. Essabu yalireka waka ng'era balamidde temulimenyawo baana bange kuutira muki. Kati muli muwandiise lisiti ya Allah bagenda okutunulamu. Nono muteekemu nesenga Gundi nesenga Sauda nesenga Kamida nti musanyuse abali abakola ki? Abantu tubafeeko nga bakyali balamu. Naye bamala okufa malayika batuwaddeko obujulizi nti abasi si bonna. Yagambye malayika zoogedde ziri feya aktharuhum majority kubali mu kisaawe wano bihim ku majinni gali ge twogerako mu'minun mwali okukkiriza waawo. Allah tebaali tebakukkiriza ate naffe tubeeganye. Ayo yogyogerako ki nanzito gwakyayina essabo lyo nga wano otudde naye kyagaseeka ebintu bankwasa bikwase nange saamanya. Ate mwewalanga nnyo abaana bammwe okubasikiza bassenga mmwe nga bamushirikaati. Temuli kalungi bw'alangudwanga omwana wo nti oyo yajja okunsingira mugaanye nedda saagala mwanyinaze tukyankalane. Allah akuteeremu obulungi. Abaana balina ebizibu byabwe. Bizibu ki? Batawana ne Allah waabwe. Ekyo tekimugaa gwatajja kitegeera. Batawana ne Allah waabwe tajja kusobola gogolowo. Tokkiriza mwana wo kusikira mwannyoko nga mugwenyufu eri Allah. Yadde alina kapolo tajja kusobola. Bamalayika baabano batulumiriza nti abaabo majority bafu nga balina enkofiira. Allahu akbar. Embuzi bazisuula ku muliro nga nnamu. Seeka yenna nga yasoma Busiraamu ng'ajjanjabira mu Busiraamu. Bw'olabanga nga atadde embuzi ku muliro nga namudduka. Bw'olabanga agijjeeko eddiba nga namu n'agireka dduka. Bw'olabanga agisazeemu olulimi nga namudduka. Oyo si seeka, oyo Lusifa yennyini. Illuminati mumuyita mutya? Oyo Illuminati. Ffe mu Busiraamu tetukirina. Nabbi sallallahu agambye wa idha dhabahtum bwembangako kyemusaze fa ahsinu dhibha mulongose ensala yakyo waliyuhidda ahadukum shafratahu omukumu ekiso akikole ki akiwagale kitule waliyuriha dhabihatahu kyosaze kirekere eddembe kisambe kifenga totuze kituge bulire ekisa kyayina ne mukufa kw'ekisolo egagwagenda okusala akakokole kakaleebesanga maze okusala kunoga omwana nti so si kiwagale twala ku jjinja eriryo eno kitonnya omusaayi. Akantu okawulidde ako bage nti waliwo ka distance ka rahma gireke mala okugiragiramu esambesambe nga tennafa emale kufa egende mu mazzi. Allah agambye falyawma olwaleero la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Abamu eri bannaabwe tebajja kufuna migaso wadde akabi. Allah yagenda okuwaaba emigaso abagenda mu kabi yagenda okubatuusa mu kabi. Si majinni ge mbadde musinza ge mulowooza nti gabadde gabataasa gabawa ebirungi oba gabawonya ebikyamu. Si bamalayika si majinni. Allah yaliwo. Ab'emigaso bagenda jijjamu Allah, abakabi balinde okuva eri Allah. Wanakulu lilladhina zalamu, naye tugenda kugamba abaali azaamaanya be baliwa badhalamu
inna shirka la dhulmun adhim obulyazamanyi obukyasinza okuba obunene ye shirki mwabali ku shiriki nga musinza majinni abalyazamanya Allah ne muliko okusinza Allah ne mugenda musinza ebyawongo tubategeeza era tubabuulira nti mugenda dhuuku adhaba nnari mugende mukombe ku kibonerezo kye bayita muliro allati kuntum biha tukadhibun kye mubadde mulimbisa okumala ebbanga ki mubadde ku nsi nga babasomera omuliro nga mubiyita byakuliisa bijanjaalo mpiso bisimillah katubabuulira amazima timugende mukombe ku kibonerezo ekyani akyogera Allah anyizi kisaba Allah atutte nga situli bamushirikina ayegamba wala tamutunna munyambe temufa illa wa antum munyambe kufa genda okubatuukako nga muli basiraamu munyambe at least mwogere la ilaha illa Allah eri esembayo kubanga eyinza okusangulawo biki la ilaha illa Allah bwobanga oyingidde obusiraamu oyingira na la ilaha illa Allah nekusangulako byonna ne musawa y'okufa wali badde la ilaha illa Allah esobola okukunaazaako kigambo kizito okusinga fe tutulowooza wa idha tutila alaihim bamushirikina ku nsi kuno Allah atumanyi kuba byanyumya byennyini bye tuli abagaye bamushirikina nga tuli wali mu kisaawe bamalayika babaze okutwako obujulizi nti fe tetubasinzanga fe twasinza nkwe Allah gwe mukwano gwaffe bali tetuna kye tubamanyiko ku byakusinza naako wabula information gye tulina twabakolangamu emirimu etubalaba bafaanana amazima basinzanga majinni ekyomukisa omubine bagayita ffe naye ffe nedda bwe mwabasomeranga amateeka abamasabo bayogeranga bwe bati wa idha tutila alaihim bwe babanga gasomeddwa kubo ayatuna amateeka gaffe bayinaati agalikiriya agatakkanya na shiriki qaalu bagambanga bwe bati ma hadha illa rajulun ono Muhammad gwe mulaba si mubaka talina kyali wazira musajja alina missoni ze esooka yuridu an yasuddakum ayagala okubateera emisanvu abaziyize amma kaana yaabudu abaukum abajje ku bakitammwe bye babadde basinzaayo seekankata abalimba bakitammwe bye babadde bakola nakugamba nti abantu balowooza nti bataata baabwe balina nnyo amagezi akusinga myaka naye si magezi singa batalina tawhid abamuno tebaagala kiwulira banvuna seeka n'ogamba bakaddebo seeka n'ogamba oti ku bakaddebo kati ŋŋambe nti abannange Allah yayogedde nakugamba mu suratul Baqara ayo mugikwate 17 yabagamba la ya'qiluna shay'an teriyo ke bategeera naka omuntu atamanyi Allah yamugobako okutegeera wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah mugobere Allah byasizza bannange qalu baddambata bal natabi'u ma alfaina alayhi tujja kufe kugoberera byetwasanga bakadde baffe kikiba kya Buganda kyabadda Allah laga awalaw karu la ya'qiluna shay'an wala yahtadun tebalina ke batigira nakamu ate tebali kubulungamu nekugamba n'abawarabu twabayitanga al-asr al-jahiliya yali luddawo omulembe gwali gwe bayita jahiliya gw'abasiru gwali woddi obusiraamu tebunnajja temwasoma bizira manna obusiraamu bwajja n'ekitangaala yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur kitegeeza obusiraamu tebunnajja waliwo bizikiza bwe bujja ne bujja n'ekitangaala bonna baaliwo kabula al-islam baali mu kizikiza si bawarabu bokka n'abaganda n'abanankole bonna abatannafuna busiraamu nakati bali mu nzikiza bajjajja Allah agambye bw'oleeta obusiraamu bagamba batya nabagamba ebintu bino bwe mba mbisomesa fil haqiqa tosobola bitegeera okujjako ng'olabye nabbi abisomeserezaawa mu lubiri mu bulange emmengo ng'obuganda butudde katikkiro mwali ne ssaabasajja ne bagamba batya tuzze kubasomera amateeka ga Allah ansi eri bweti oyo omusajja ayagala kubajja ku bakadde bammwe bye bakola Ammar okuyimirira mu lubiri si mmere Musa yayimirira mu lubiri olusingano lwa Buganda ekizibu kye tulina bwe tusoma ku bannabbi tubatwalira mu guleedi y'abawalimu oba baseeka ekituleetera obutamanya buzito bw'abannabbi be tusomako tebali si bano bannabbi ba Uganda bannabbi beŋŋamba bava eri Allah baalonda nabbi bwe bamulonda tasookera kwero si wano abaddan
Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam olwamutongoza nti nabbi yatandikirawo okuwandiikira bakabaka super powers zaali mu nsi n'aziwandiikira buwandiikizi bbaluwa mukkirize aslim taslim siramu koone oyinza giwandikira kabaka mutegere kiriwa kyaba sigala bano bakabaka abeewaffe ennaku zino abalina obufuzi nga balina ne pulezidenti ngamba kabaka nga mbudde obwo ye kabaka ye pulezidenti okiwulira omusiraamu addonyagala obuki obwakabaka oteeka okuba ne percentage esigalawo nga ya busiraamu notabwagala nga bannaffe bali ni totalite nti nze ng'olaba nze nanyikire ki nga siponji bwenywa nedda oteeka kuba nga kaveera oluusi oseerera mazzi gaseererako gati ekyo kigaanyi ng'omusiraamu musiraamu tosaana nnyo okwemalira mu bintu ebyo otta enzikiriza gwe nga gwe nkyekyo jja okwejjusa sikugamba kyoyagala Buganda naye percentage wolaba byonoonekera mu busiraamu awo yimirira. Allah agambye ti bannabbi be yabasindikanga bannabbi si bawalimu si ki badiringa n'abakabaka bokka bakabaka be basookerako nga tatunuddeeyo Musa ekyayo kyesaane Ibrahim omuliro bani abamwokya Buganda bulamba naye ye n'asigala ku mulamwa basookera kuba nini tewali kyetagisa munabbi nti bamutumya emityana namukozi nga gye batumayo muwalimu ku lwatwale yagendera ddala wali ku kinyusi ku bulange naye asanga ababulange nabo beetegese balina ansa zaabwe bagamba batya qaalu bagamba ma hatha illa rajulun ono si kirala wabula musajja yuridu an yasuddakum ayagala kubateera misambu abawugule amma kaana yabudu abaukum abajje ku nsinza y'abakitammwe nga bajjajja be badde bakola mulowooza tuyinza okuva ku nsinza y'ennono nti tekisoboka saabasajja abe ogundagunda wangaale tekisoboka ekyo kizira Firawo yagamba nti ana rabbukumul a'la ntabasiribwaza Musa ali mu lubiri Buganda butudde buladde Firawo agamba nti ana rabbukum nze maalimtu lakum min ilahin ghairi teriyo katonda atalinze bagala okuba bano abawujji b'omunyama ab'emmindi baki yaga nti yes kabaka Musa ali omwana atukola ki yayogere abasaakaja abali mu lubiri abambadde embugo netaabala tebakyayoza obutayoza imaani obutaba na wuzu mwezi mulamba tasala birevu waqaalu ma hatha ne bagamba nti ono gwolaba byayogera si kirala illa ifkun bulimba muftara obulimu obufere obuwedde bintu ayiyabiye apanga waqala alladhina kafaru lilhaqqi abatakkiriza bagambanga amazima lamma jaahum gagamaze okubatuukako in hadha illa sihrun mubin kino si kirala wabula ddogo eririkkirira Musa akoze omuggo gufuuse omusota eryo ddogo eririkkirira ti Muhammadi badde bagenda okumutta afulumye n'abaleka ebweru n'abayiira ki ettaka ku mutwe eryo ddogo era wanoomala ogenda osabira omulwadde ng'osoma busomi Qur'an abatakkiriza bagamba batya abasiraamu balogo kikisigalawo kigenda bwe kityo buli ekisukka kubo ku ntegeera yaabwe kiwuzikira kiddawa tayinza gamba mazima lwaki Allah tannamulaga kitangaala kafara kitegeeza okubikka aliko akabikka kigambo kafara ekyo nze nkisomesa emirundi mingi lwakuba wano mmwe temukisaako birowoozo origino y'ekigambo kafara kitegeeza okubikka kati olwokuba nti omuntu tannalaba kitangaala akyaliko akaki kekafa kimuta kafir kibulano n'abalimi Allah bayita kuffar lwaki abayita kuffar babikka ki ensigo omuntu ateebaza Allah muyita kafir lwaki ekyengera akibiseeko n'agayita magezi ge wala in shakartum wala in kafartum temunaabituulako ne mugiyita magezi gammwe ndija kubabonereza naye olwakuyita olwaliwo kafir nompita omukafiri nze awalyatalaga ekiga ekirere jjo Allah agamba nti abo abeetaddemu amalala olunkulu ne bagala okukkiriza ebyaffe olw'abaana be balina ne ssente agamba butuufu mbasekerere wama atainahum abantu abo tetubawanga min kutubin teriyo bitabo bye twali tussiza ne tubagamba nti mu bitabo ebyo bivudde wa Allah musinze majjini nga birimu message ebalagira okukola ki tetubikolangako tekiriyo Allah agamba nti wama atainahum min kutubin yadurusunaha
tewaliyo ebitabo bye twali tubawadde nti babidalasa ne babyejjukanya nga bibalagira okusinza ki. Wama arsalna ilaihim, tetubatumiranga qablaka, olubereberye olwo Muhammadi nga tonnajja, min nadhirin, tetubatumiranga mutiisa yenna ng'abatiisa kugoberera Allah ng'abalagira kusinza ki majini. Tetukikolangako. Tetutuumanga nabbi yenna lubereberye ng'alagira abantu kukola shiriki, tekiriyo. Ate tetubawanga kitabo mu bitabo byaffe nti kibalagira ku shiriki, wabula buli mubaka ajja abalagira abajja mu shiriki kubazaawa eri tawhid. Ekitabo ekijja kibajja mu buki. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Fe byaffe kitabo kye kiba kizzi, omubaka yabazze aba bajja mu shiriki ng'abazze eri Allah. Tetukikolangako kukola opposite yakyo, never. Wakadhaba alladhina min qablihim, sibe basoose. Bannabbi baffe bazze n'ebitabo, abasookawo bazze baleeta buli kintu kyonna message okuva gye tuli ng'ebajja mu bukyamu badde wali amazima, naye era baaba. Wakadhaba alladhina min qablihim, n'abakulembera bazze balimbisa abaabasookawo. Tuzze tufunamu abakafiri ne tubalyawo, tuzze tufuna abatakkiriza ne tubazikiriza, abakkiriza ne bawona. Mulembe gwa Nuhu gwaliwo, abagenda mu lyato baawona, abatagenda bazikiriza. Naye Allah agamba nti wama balagu, ekyewuunyisa bano abaliwo olwaleero abayese emputtu twazikiriza abanene. Mulimu Allah bagamba nti lam yukhlaq mithluha fil bilad, mube twazikiriza mwalimu abasajja abalina amaanyi, sigenda kuddamu mu nsi muno okubakola. Amaanyi gabaleetera ki? Fa aktharu fiha alfasad, gabasusaako ki? Obwononefu. Mumwina maanyi ki? Maanyi ki? Allah batunyumiza alladhina jabu sahara bilwad, omusajja yagendanga asahara n'alaba olwazi n'alubeganga bwobega ettaka lyaki buloka bwati ali mu lwazi lwasimbyemu nasse bbiri bwati ng'alina akawuwo kati naye asa olwazi wano wamumala duteekamu bagiyita baluti, naye n'ateekamu kyala kisajja netukanga baluti titi gundi yanyize. Allah yagaa nti abusigera kubaddamu lwaki amaanyi ge baalina. Allah yagaa nti waidha batashtum jabbarin, bwakwata amaanyi nga gwe bw'aba akukutta obulungi eno ku bigere asobola okukuweereza n'otwala empafu n'oleeta empafu enzibu, oli nkonyogo, akukozesanga enkonyogo. Alagale bano nga baali bazibu. Golooza ku basajja bala bano Haji Isaac ensolo baazikubisanga miggo, kati kumwana asobola okukuba embwa ng'eyise buyisi mu katale muno, gweyiseeko yaleekaana ntiweereza mu maaso. Bano bakwatanga bakadde baabwe, bakwatanga mpologoma oba emuyuza, masha Allah, twekyakukola baalimu. Bataata baabano balina abakazi bano bakunyumiza, alina abakazi 8, naye buli awali olumbe aleka azaddewo. Olumbe lubeera lwakumeka? Ku lwa 6. Bagenda ku Juma, nazaala ku Juma, nazaala ku Lwomukaaga, nazaala ku Sande, olwo luwedde. Naye mwe mwabya ennyimbe tolina kwolekawo, tolina athari gyolekawo tewayabizza. Mwebaka bwebasi bali ekyabatwalanga mu nnyimbe kuzzaawo yavuddewo. Lumbe agenze kulumba, kulaga tugeze kulumba, kulumbe agisaka simu mwakola bageze kuzaala, nemwe mubeete muzadde ng'amaanyi mulagajja wa ddiini wa ddiini liruddawa. Olwaleero okusanga mufu alina abakazi bati n'amalayo ge n'agaba nti basheekhi nnyina bana. Allahu akbar, wali mufe wano sheekhi oyinza n'okukulimira si ku njagazaaki. Abasajja bayise mu nsi muno ababaddemu Allah bakinyumizaako obunyumiza, n'agamba nti abazze bakafuula si be basoose, Abakuraishi si be basoose, bangi babaddewo. Naye Allah yeewuunya nti wama balagu mi'shara ma atainahum. Al-mi'shar kiva mu 10 kitegeeza ki?
10 bano abaliwo olwaleero ku bye twawa abaaliwo tebalinaako yadde kimu kya 10 abasajja balinanga abakazi 10 gweolina kimu kya 10 kimu kya 10 ebeera ki ebeeremu kimu kya 10 kale n'abakazi bameka nti nyina omu masha allah tonnawasa minshar tetunnaweza kimu kya 10 balina amaanyi nga balinga bisolo nga basinga n'ebisolo allah agamba nti kyewunyisa bano abeepanka tebalina maanyi nabagamba amaanyi galagawa bingi factors nyingi awala bye tulya thaniya obwononefu twabuwuliranga mu bazungu allah kyeyasooka okubajjako maanyi ga kisajja kasabayitiriza obwononefu n'asala naffe bwe tugenze tugoberera abazungu agenda asala kati abavubuka bonna bali ku ddagala guyavula bagira banyamasolo bayagula kwagula buguzi ba abantu banywa biragala bavubuka bato funa ku maanyi batu bekumirira biragala enkyanaggu baana bato allah aga nti bano ensi ebasazi balikkiriza ebya allah kubanga ne ku duniya tebalina yadde kimu kya 10 ky'abakadde baabwe bano bagendanga mu ddwaliro kituvuwayo muvubuka wezi emyaka 4 nga yenna yalwaladde obulamu bwaliro bulinga ggaali ogula eggaali mu dduuka nga kuliko ebipapula n'ebiveera bulungi kati epaka bakulimbe kakati haji huyo latazitulye tebikyakola bali baali balamu nga ne bwali obuli doodo zino yingini nfuuse tunyumya nkoga eggaali uliriza eggaali bweyitawo ebbanga egenda evaako osooka biveera n'ovuga kengere neegwa temugirako kengere eyo naye neegwa ettaala n'olijjako ekivaamu n'ebiziiza otandika kutegesa lugabire naye ng'eyedduka mandikaadi neekolaki ogatunulya eggaali nga yeetambula naye nga hakki zayo zonna zakolaki n'abantu bwe bafaanana olwaleero bayinga ggaali kengere zaagwa mandikaadi tekuli ebiziiza tekuli naye yayambadde empala agenda allahu akbar baana abato ebirwadde byonna bibamaze mu mwana aweza gye bujja emyaka 4 abaana banywedde emyenge mubalindeko mu myaka 4 mujja kubala allah agambye nti wama balagu mi'shara ma atainahum abakuraishi batwewunyisa n'abali ku mulembe guno batwewunyisa temufunye na kimu kya 10 ku bye twawa bakadde bammwe sagala tunuulire ssente tunuulire obulamu abantu bawangalanga emyaka 8 obwali tufiira kwemeka bantu bawangalanga emyaka 10 ate ng'omulaba muntu nga balamu balya bulungi beeyagala sagala tunuulire ssente zokka allah agambye nti munnaweza kimu kya 10 abamanyi abamu bagamba nti akamu ku 10 kyetukalina ku allah byewa bakadde baffe allah agamba nti fakadhabu rusuli abantu abo balimbisa ababaka bange bwe mbatendera abaali ab'amaanyi baali b'amaanyi ne mbaleetera ababaka mwana wattu ne batakkiriza amaanyi gaabonoona fakaifa kana nakir naye mulaba kyali kitya ekibonerezo kyange mu bubi almunkar ekintu ekibeera munkar man raa minkum munkar ekigambo ekidda ku nakir kitegeeza tugiyita sigatul mubalagha kasa kidda katiba fa'il kiba kibi nnyo teri kibi kikisinga munkar wa nakir kati allah agamba nti ekibonerezo kyange mu bubi bwakyo mwakirabanga mpya abaali ebisiyaga allah yabakola ate yamala nakuleta ensi yaabwe upside down ate nafukirirako ki amayinja ate si mayinja bomu eziva mu jahannam nagamba nti ate ku buli bomu nga kuliko erinnya ly'omuntu musawamatan inda rabbika nga bataddeko erinnya okuva eri allah nga bagenda bisula ku nsi emaze okwevuunika naye ng'oli eri gye yeevuunikidde ne balisula wano wansi naawe nogan message received message yange ngifunye ekyo kibonerezo nabaki eyatime ya kikaaki eyo era kumanya kwa kikaaki allah okumanya amannya g'abantu bonna abazikiridde ng'ate bali wansi eri ate n'abawa message yaabwe nebatuuka network eyita ne mu ttaka ng'okyali kuziniza mu bbanga air etugiyita air ya mu bbanga naye eri simanyi oba ground ki masita bagiyita niyo egenda kujjanga
eri wansi yo ya muttaka. Kul bagambe innama nze kati nno a'idhukum biwahidatin, njagala mbabuulire n'ekintu kimu, mbabuulirire nga mbawaayo ekintu eki, maw'idhimu, mbalabuleyo ekintu eki, mbayigirizeeyo ekintu eki kye muba mukola. Ekisooka antakuumu lillah, omuntu beerako w'oyimiridde ku lwa Allah, oyimirire awantu oba mu nsonda oba kiro. Abakuba muganda yaligaye nti weebake bugazi. Omuganda okwebaka bugazi aba ategeeza ki? Katoyagani beerako w'oyimi, mbagamba mbawa amagezi ayagala okutegeera Allah, saagala omutegerere mu gurupu. Bwe mubeera mu gurupu temujja mumutegeera. Lwaki? Kuba buli muntu ayagala ayiseewo amagezi gakulage nti kyanyonyola kyekiki kyekituufu. Njagala omuntu ayimirire w'ayimiridde. Omuganda agaye nti weebake bugazi, obeereko oweekukuma ku lwa Allah ng'ekikututtewo kulowooza lillahi, oyigenda olowooze ku topiki Allah kyekiki nga tolina kukola ki. Mathna si nsonga kasamba babiri, mubeeko we muli ababiri beewuuna ki, abasatu basattulula. Saagala muwere basatu, kijja kusattuka temujja kukituukako, naye ababiri bakola ki, beewuunaganya. Ate babibira tekiwaba nnyo, mubeere babiri. Wafurada si nsonga osobola okugenda n'obeera ki, omwomu. Mathna babiri babiri, wafurada oba omwomu, mufune we mubeera, temusukka ababiri oba si ekyo beera omu. Ng'ekikututte awantu weebake bugazi, oba oyimirire w'oyimiridde nga nsonga kyekututtewo okuyimirirawo ku lwa Allah. Bw'omala thumma oluvannyuma nga muyimiridde tatafakkaru, mukole eki, mutandika okufumiitiriza. Najja ntya, ndiwo ntya, ŋŋenda ntya, era ndagawa. Kyekirivannyuma olowooze nga toli mu gurupu ya ima babiri oba omu, ofuneko w'oyimirira ku lwa Allah, otandika okusika okulowooza wajja atya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yawanda amalusu mu ngalo n'akalaga abasahaba n'aga ono ye mmwe. Kati genda eka ng'oyimiridde oli omu, wejjeemu engoye zo, kinakalubira ofune endabirwamu yaba kinyoozi. Kuba engoye zino zitwetamu amalala, ogitune mulungi yonna. Okay, bismillah. Ku biyungo bino byonna bye nnina nafubutukawa. Nze nzenna nava muki endabirwamu ogiraba simanya. Omanye engoye zitulagajjaza omuntu bw'ayambala. Weeteme spare tandika otafakka wooze. Okay, naye be ndi banvudde wano nditunula ntya nga ndi mujeneza, tusituliramu abantu ne tubatwala ne tubaziika, ngiyingidde ntya. Bamaze oginaaza banaaziza batya, bagisibye batya, ngiyingidde ntya. Otyo olunaku olusoose bangalamizza neebakidde ludda ki, ntunudde wa, ndyekyusa ddi. Kale kanzikirize baseka batusomesa bamalayika gye bali bazze njogedde ntya. Allah agaye nti bw'obeera mu jjama tojja bitegeera. Deeko obeera ogwo, weegayegaye mu kuba gye tulaga ogenda ogwo. Omuwandiisi omuyo adde akatabo ke nadde nsoma ka Sheikh Tantawi, era akuba kali muzungu luntawaanya simanyi bulungi naye kanyumira nnyo. Yadde akuba ekifaananyi n'agamba titukuba ebifaananyi bya bika bibiri, bagiyita imagination. Omuntu osobola okufuna akafaananyi mu bwongo obwo, naye imagination ziri bbiri. One, imagination based on reality. Oyinza okuba akafaananyi ku kintu kye wali olabye. Kati ewamwe tolabayo, n'obuliri bwe tobulaba. Enkuba bw'eba yatonye nga toliiyo nga waliwo omusumaali ogutonya, awatonye tolabawo. Akafaananyi ako kalina reality. Naye gwayo creative imagination nga tolina ki, kati temumanyi makka kaba mukimanyi. Buli omu ayiiya buyiiya bwekola ki, ogenda okulaba nga tulina kaba nga abiri. Naye agamba bw'ati nti supposing nti singa bebbi abeera mu lubuto nga tafulumangako gwe n'ofuluma, kakati n'obuuza bebbi ali mu lubuto owaayi gye ensi ye wamwe, ensi yeeno gye tuli olowooza efaanana etya. Obuuza bebbi eno gye tuli gye nalaga nze, katugeze owaswa ne kato, omu yafuluma omu yasigalayo, kato si yasigaddeyo. Abuuza munne ensi yeeno olowooza gye ndi efaanana etya. Ayinza otuwa ekifaananyi ekituufu
lwaki takituwa talabangako wabula agezaako tuga nti erabika eringa eyeeno waliyo enzikiza nina bwendaga point kati waswa bwatandika omuga kati kankubuulya ensi eno bweri obudde buziba ate ne bukya bwe bamuli abitegeera ayinza obikkiriza tebirabangako waliyo enjuba eyakamisana buli wamu olabawo enjuba agimanyi oli ali mu luto ate ekiro waliwo ekyaka bakiyita mwezi naye tekyenkananga kiri ekyokubiri waliyo obulala butemya muli mungi buki obwo ate eno waliyo agasozi n'amazzi ali mu lubuto abitegeera tosobola bitegeera akati naawe tujja ne tukusomera mujjana Allah yagimanyi tetugimanyi fe tuli mu lubuto kati waliyo amazzi abamba gambe ntya tegasiikuka waliyo omukazi bw'omutundako bwoti amagumba g'ogalaba n'obusomyo gw'olina mukazi ono owaffe alina entumbu eriko enkanyanya naye Allah akubuulira ebiri eri oba mundaba wali buli kintu kati agezaako okutubuulira wa utu bihi mutashabiha ebintu agezaako okutubuulira ku bye tumanyi naye nga liyalite yaabyo tefaanagana nabiri oba mukategeddi ebintu birimu tukita falsafa filosofe thumma oluvannyuma tafakkaru buli muntu agenda alowolereze yajja atya agenda atya awangadde atya agenda atya okuva wano ye gye biraga bigenda kukomekkiriza bitya ebyo byetaaga ng'oli wekka webake mugazi naye bona obirowooleza mu banno bajja kuwabya tojja kutegeera kikyoli ekyokubiri muddeeyo buli omu yeebake oba abeere ne munne nga muli babiri mulowooze mutegeere nti ma biswahibikum min jinna mukwano gwammwe gwe mukuze naye Muhammadi gwe nnonze nga nnabbi tabangako majinni buli omu addeyo eko ekyakirowooze kuba bagambanga batya Muhammadi la majunun wama sahibukum Allah amugobako obugubaga mulalu nti si mulalu golowooza ebigambo enabbi byeyanyumya byebimu nebyamasituula byebimu nebyamukwaya n'omulalu ali ewammwe byebigambo biri mu Qur'ani bwe mba mubiraba muddeeyo buli omu yeebaka bugazi abeereko wayimiridde alowooze ku Muhammad bye yaleeta bifaanagana n'ebyabalalu Allah agaye nti mugende mukirowooze naye mujja kukituukako nti tabangako majinni si mulalu agamba atya in huwa Muhammad tabangako illa okujjako nadhirun lakum abalabula abatiisa bannange ekyo si kituufu kyemukola mukole kino Allah kyayagala yensonga yamuleeta si mulalu nga gwe bwoyinza okugenda mu bulange Mengo nobagamba bisimillahi rrahmani rrahim obulange bwe tubadde tusondera ssente Allah ngambye bugwe mumuteeke masjidi oba mulalu oba toba mulalu amasiro mugamenye abafu abo mubatwale mu limbo ly'obusiraamu oba mulalu oba mulalu abali Mengo bonna ababadde bakola mu lubiri abakiro 10 ebyoto mwenda mufune buzu mugende musaale ako ke musesekalaga nti ayogera mulalu ebyo byembabuulira sadakallahu al-aliyyul azim bagamba batya abaganda bonna nga namwe bwe muli sente ze tusonza amanyiiraani Ssaabasajja mu kitiibwa kyo ssebo bakutayirire otandika okusaala bwe bizibu nabbi bibalina tebalina kirala kati banaabodde kati wewula bumulalu Allah agaye mugende mufuneko we mubeera mulowooze ku Allah ate mufune ekirowoozo nti ono nno si mulalu byayogera oba ntegereke in huwa illa nadhirun lakum azze kubalabula baina yadayi adhabin shadidi nti awo maaso we mulaga waliyo ki ekibonerezo nkwatiraako subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta